Okay. Musevi mutia balungi abali ku EBS TV ekomuza ebirozo and indeed ye TV ekomuza ebirozo no banga yo stress free nga toyina stress eriawe kadi ya ekoletya kugamba EBS TV We are the best. Okay, Fetu singa amanya na hawe Juanita umuno mnyankolo kubanga tukutusa mkutusa konoti Esawa yomwende chikulu noruganda na ro esawa yomwenda tenga siko zenze ka you know I have my team nina strong team yange Junior ataina antunula sako nechida bila Lawrence ne Lawrence aha atem control room of course mubamu Abdul Musoke awamuni Shafiq okubanga tukutusa ko esawa yomwenda alelo lunakurwa kuna it's Thursday lunakurwa kuna Wow, we are almost entering weekend. Tuingida weekend. Nenga, eriani diyo. Katonda yebala tutusiza tene tubanga. Tutuna tera. Amina. Tebaza mukama. Musibye mutya bali ku lunch time. Mumpiteko. Nange sinalia. Muleme kweyagaliza. Muzeyi Mayanja naye mwali mu kizimbe awamu ne PD waffe Meya to be. Bana wangula. Nze nawe yesimbyewo yo. So tumulonde. Naye bana tukolera biki. Ono tuyamba ku bwavu buli munsi. Yamba Meya Luswata Albert. Okay, na ye abera ko kusawa ya fe eyo mwenda. Twebaza omulimu ogw'amaanyi Katonda gwakoze mu bantu be. Atenga counseling za fe. Omuliro gwakutedda wansi leta omulwadde wo leta buli mulwadde abalogebwa abayina ebizibu abayina ebibatawanya ze manyi toliweka. Oyine kikusumbuwa oyina kyowulira mu mutima gwo waliwo omuntu abeera onowulira nga amaziga gakulukula lugane mukama kiki nakola ki nze lwaki nze nkaaba lwaki nze nnina ebizibu bwe biti lwaki abaana bange tebanadda ku masomero naye nga ate n'essuubi siriina amina oliawo ndaba naye nga n'essuubi tonalifuna so yo oyina struggles oyitamu oyina ebizibu byoyitamu nga nebono bibulira neibawo nebono bibulira omuntu olaba nga tebimulya era ojja kimubulira kikomawo so waliwo Katonda gwakusindikidde agenda okusabira ebizibu ebyo bifeewo jangu mukansolingi n'ensugo ya mitwalo 10 yangu wako kubanga wenviiridde wansi nga counseling omusumba maze okuyingira so yangu wako osobola kubanga omusinkana amina siwe wao mbayise mwena nesoko kubuzako abantu abateeka mu data nga bateeka mu data waabwe abatulabira ku masimu aga smartphone ne ku computer zamwe bali mu nsi ezebweru mbalaba mwe bali kubaako kasule Roni okuva e South Africa kwali waliwo nono David ali mu America Yamaha West how are you wasibota you love us thank you waliwo nono Royce abali ku Facebook and we are using EBS TV Kawala. So now bobo yagalanga nsobola soma erinnya lyo nsobola okuyisaako nembanga nkusoma buli lunaku obanga ondabira ku Facebook already amanyaga mwembanga laba osobola okutujoininga tuyina tiimu ebeera ku EBS TV Kawala Facebook ojja kubanga olaba live esawa ey'omwenda era nga njja kuba nkusoma erinnya lyo n'ekyonooba oyagala Katonda akole naye nga Eroni w'oliawo nawe nkutumiddeko Faith namwe abalala Esther naye kwali ku Facebook thank you mwebale kutwagala obaliawo ku simu kwe batulabira nawe ali ku EBS TV dear thank you tukwebaza mukitiicho buliomu mukitiicho ba house girl ba mama ba waka ba daddy ba brother aba holiday maker abatanaddayo ku masomero mwina nze mbagala kasitobanga olaba EBS TV bukama nina kyensabira kukolere akikukolere nensi yewunye amina enaku z'omwezi nga munaana munaana lugenda kubeera lwa mukaaga jangu okima amazi musumba igagana aziza mutwe gwe n'ensigo ya mitwalo 10 emitwalo 10 manyi tegirina kye gigenda kukuyamba wabula ate bw'onoogikwata n'ogireeta
Katonda ajja kutumusumaliga ajja kusabira ajimeruseemu edabo linge ogifunemu. So toyonoona birala jangu just toyonoona sente zo nga tonna meetinga musumbayiga jangu n'ensigo ya mitwalo 10 akuwa amazigana aziza mutwe gwo abaana batanadda ku masomero aba S4 aba form 6 namwe muje musumba ajja kubanga abawa amazigana abe mufune amagezi mujja soma bulungi tajja kubalikirira Katonda wa Isirayiri. Amina. And on 28th MIT wejidi jabwerere so jangu chime MIT Friday night yeja kuba ya musumba Andrew yagenda okubaga bile MIT so muje muchime MIT MIT je twasoko kugaba sebo ebibala byatandika do kuvayo era abasinga waliyo mchale yaleta wana michungwa gamba MIT musumba igaje watua jatandise okubala naye bwejibala mutuletereko kubibala muletereko kumuzeye ebibala okay ne mulya mweka. Ehe, kare, so jangwa chimo mutigwe ya gufira, ya gala ukwe yongeza, ya gala atena we okugufuna, atagufuna angako, gabili munana. Atenga gabili muenda, mpeta ya luteno, 2020, sagala ojimisinge. Yangoje tuwa dide, yangoje yamba dide, ojalaba ngebibyo bitambula mpula. Ebo tuwa lempeteyo, sebo nyabo, be careful. Be careful. Kubanga mulabye resources vamu, bojizanyisa, bubajizanyisa, tojizanyisa, tojogerera ko bitagasa, tojikozesa bitagenda kuyamba, okay? Ah, wow, siwe wow. Okay. Ebimbi manzi. Mbangenda mu Bible kutere. So, ngenda ko mu Ezekieli. Wengenda kubanga nsoma. Amina. Mu Ezekieli. Yesu yebazi wenaye muina Bible. Wali wandabanga kama lero Joani nze miaka jange bwobo ndaba kubuvubuka bwange mbere ne Bible nge yamba chi netaga mikono jange tule buli chebampa sibe luimba runo rakani Okay, netaga mikono jange nze ntule buli chebampa netaga kutu kwange mpulirize che mwogera. I don't need the Bible. Ojetaga atenga emirembe jino Bible zibira kumasimu yangereri kusimu ndabula nayo kusimso bubato ina kitabo kya Bible ngolaba mwana bikumulisa bikulabisa manyo baga binda bisanze sakati ubanda bengambe beze kitabo manyi abasumba bedda baterango bite kawa natambula kaloko nakigamba teri avayo ngadategedde nti oyo musumba oba bachaliyo kati Semanyi nenga byanyumanga oyo gwosanze ne Bible nga agitadde muno na atambula omanyira ddala nti kwe bwataba mubulizi wa njiri bwataba mubulizi wa njiri era yali taliyo. So omulembo ogwo tukyakwetaaga ogukwatira ka Bible n'otambula mu Kampala yonna ng'oyolesa ekigambo kya Katonda. So mugule ku Bible abaziina ku masimu. Thank you. Na watajina osoro genda no downloading. Bible jotegera ya bududim every language. Ziba murunyankole, oruchiga, orutoro, oruganda, orunyarwanda. Abantu be Rwanda imanishimwe. Manishimwe. Raumijuti. Oye bagamba. Chukuru nabafana nanga nulimi sirumanyi. Abantu be Sudan, abantu ba weya Busia, abantu be Congo, mwina. Obukere. Bubatyo bagabo bachoba. Obukere. Zembaba buzi zako. Abeyo mwina. Abanyankole ruhanga wita simwe. So nani mbajangu mugure Bible. Abatine Bible mujigure. Woi inesimu ya smartphone gura Bible. Iraba ntu baka waba tambula Bible bazitiro mikono kuri mamba nyangu. Yo emlokole yo a servant of God. Na hati Bible. Abana temukule wakala kuata Bible. Na yenga tuede. Tuenonye soro kubanga te. Tu ingiliro bwakabaka bwakatonda nga tumanya chicha yakala ate omugaso gwa Bible yeno tuve mu byokusaga. We need it. Ojetaga njetaga na buli mtu enda ojetaga Bible yeno ojirabanga yo muzanyo nene bo batomanyi jisoma bo jiteka emitwe tweyo oba wansi wa piro yo aba ina piro mayi wali wabataina piro aye munaye ngoye ze zikolawo. Okay. Nawe nebuba nebigoye nga byebikolanga piru. Ojitekawo.
nawa ina piro nojitekao nawa sura wansu omuteka muwe mukeka nojitekako nebo bogenda kwebaka mugamu kama nkuma nsaba nkume nsaba ekitala cho chinkume and of course tosobola kulota biroto bibi waliwo namwe abalota nge chintu chikutuganga nebo lekana tebasobola kuulira gula Bible ya mitwale eno bayeze walala ya sinte meka gula Bible ya Yesu zenga kumitwetwe togenda kudamu kulaba bintu bikutugatuka never kubange ekyo kitala kya Katonda ate kirimu amaanyi agenja ulo Ezekeri mwengendo kubanga nsoma so nawo sobola kubanga waliwo luulideko edobozi lya Mukama ne lijira Ezekeri nga limubuuza nti Ezekeri oliengera kyeyo mu kiwonvu Ezekeri olengera kyeyo mu kiwonvu Yesu yabazibwe ndoza abatuuse olero sigana na babulira kanyiriri kati lero njagala challenging those who know Bible abali ku Facebook chidi chitia ayo ya maya ya gamba ndeka mu thinku bimanye ebyo so Rice mukanonya ako olengera ki mu kiwonvu Nabuze Ezekeri olengera ki mu kiwonvu Ezekeri chava tunurayo Natunurayo. Namuga Mukama wange nengera amagumba agataliko nyama yona. Amagumba amakaru agataliko nyama. Excuse me. Ezekeri ndiwanji ndi olengera ki eyo yeba naye ni musumba simo yajjo luyimboro. Muzeyi umanyi Bible. Olengera ki mu kiwonvu. Ndi Mukama wange ndi nengera amagumba agataliko nyama yona gakala dano kala dry bones makalu gali eyo mu kiwonvu galengera Adamu namubuuza Ezekiel ndi aha ndi olengera kyera mu kiwonvu ekyo namugamba Mukama wange nkugambye ndi nengera amagumba ngategaliko nyama Touli ezari anatumugamba ndi towulide nkugambye nengo mbuzi zantu olengera chi nengugamba ndi nengera amagumba agatali iko nyama tenga makalu mu kiwonve Yesu yebazibwe chava mbuza na mugamba nti aga magumba gasobola okufuuka omuntu aga magumba makalu gasobola okufuuka omuntu Amina. Gasobola okufuuka omuntu aga magumba makalu. Gali magumba makalu. Agali mu kiwonvu Ezekiel ge yali alaba. Naye amagumba aga makalu kyava mubuuza nti gasobola okufuuka omuntu. Naddamu nayimirira. Naddamu nafuuka omuntu. Ndozo nfunye jenzi jya jendaga. Aga magumba makalu. Gasobola okufuuka omuntu naddamu n'atambula n'afuuka omuntu aga magumba agataliiko nnyama gumba kiri olina eritaliiko nnyama aga magumba agataliiko nnyama gasobola okuddamu ne gafuuka omuntu Amina Yesu yebazibwe Katonda ina kyagenda okubumba mu maaso go akubumbe tukimanyi bulungi nti Katonda ye mubumbi Katonda mubumbi bwabanga yasobola okubumba nga bwoli buli omu manyi nga bwoli yasobola okubumba amagumba ago yo bones inside gali munda tegali wabweru gali munda yakubumba bulungi bambi weraba oli yakubumba bulungi So, oyo amubumbi, ekibuzo kiri bwe kiti. Gwe abadde n'amagumba makalu. Omubumbi yali yakubumba, akyasobola okuddamu n'akubumba, n'oddamu n'ofuuka ennyama. Yesu yebazibwe. You know, some people are lost, bagamba. Lero, katiti, ebya Bible byotubuuza. Eyo leso tetwagisoma. Amagumba gasobola okufuuka ennyama. Oba oyo mubumbi
Eya kubumba, eyali yabumba ebibyo, akyasobola okuddamu n'abibumba, nebiddamu nebiyimirira, nebifuuka omuntu. Eh? N'addamu n'abiteekamu omukka. Breathe over breath of life. Nebiddamu nebifuuka omuntu. Ate nno kati ky'obadde weerabidde ndowooza badolooza ndi mu Bayibuli. Gwe magumba amakalu. Ye gwandaba. Ennaku zino obadde ofuuse gumba kalu. Tokyalina kakuvaako. Tokyalimu yadde. Tuzzi. You dry. Ofuuse gumba kalu. Tokyalina kakuvaako. Waliwo n'abalina engeri nga ha. Boy. Nze bwompunzika. Sivaamu yadde ataso. Wata. Ataso. Lwaki mukozesa olwo lulimi? Junior. Ataso kibeera ki? Era atalina ntunula y'aba abimanyi nti bw'omuwunzika talina yadde ata so talina yadde n'ekikumi Junior bwaŋŋambye oiri mugumba oli magumba makalu tovaako yadde akanyama akakunkumuka naye ekibuuzo kizze nti oyo yakubumba oba oyo omubumbi wo akyasobola okuzzaako ennyama n'oba nga tokyali magumba makalu n'oba nga amagumba ago again gakavalingibwa ennyama buli omu nsaba weetunuulire weetunuulire egumba lyo olirabako wabweru ate ng'olina amagumba gali munda naye wano Ezekeri we yabuuzibwa n'amubuuza mukama waffe n'amubuuza nti Ezekeri kikyolengera eyo mu kiwonvu oba mu kyonko mu kiina ekyo. What are you seeing? Ezekeri kyabanganaga nze mukama wange kyongambye okulengera kye ndaba nengera magumba tegaliko yadda nyama makalu so nange kye kibuzo n'enkibuuza obadde na magumba kya makalu mu bulamu bwo excuse me obadde na magumba ki amakalu abali ku Facebook kye kikalu kyoyina mu bulamu bwo kyoyagala Katonda zeeko ennyama mubumbi mulungi era bagamba waliwo zinengereza engero z'abagana nti omubumbi ensuwa ne bweyatikira mu maaso ge abalabanga ekiri maina kubanga abagenda kuddamu agibumbe bulungi agiweweete agitereeze eddemu ekole ki ensuwa eyo eddemu etereere so bw'oyatikira mu mikono gy'omubumbi yeah. Obeera owanise bakuyita kulatta n'olatta anytime nzirawo kati infact kati ŋŋanze kati nze mmanyi ndi mu mikono gya mubumbi ne bwenjatika ne bwenfunamu ka crack ne bwenjatika kumanya nti ndi mu mikono gya mubumbi anytime ngenda bagenda kundreplacinga so oli mu mikono gyani oli mu mikono gya mubumbi oba oli mu mikono gyeyo just like that nze yatero kakozesa oli mu mikono gya mubumbi osanga omuntu nga yagamba ye bannange kati oba nze ndiki toli mulokole toli mu kristaayo kwegamba okay okuva lwe baakubatiza ebya chaki God knows kama yamanyi naye nzenzeze n'ekibuzo nga nkubuuza my dear sister my brother my father my mother oli mu mikono gyani ekibuuzo nti omubumbi akyasobola okubumba agamagumba agataliiko nyama negaddamu negaddako na refeeding agamagumba negaddizibwawo n'ofuuka omuntu kyeyavaddemu n'amugamba nti Ezekeri ddamu otunuleyo mu kiwonvu eyo oba mu kiwonko wangi okuddamu otunula yalaba amagumba nga gaddizibwako ennyama nga galiko ennyama nga gabumbiddwa bujja kye bayita okubumbibwa obujja omubumbi nga yazzeemu n'akubumba bujja maidiya te bw'onoobumbibwa obujja ojja kujja ng'omeremeenya
bakuita kumelemenya gwabadde yetse yetse akale ezo cracks zebale kujja ezo cracks ezikukaziza zebale kujja naye Katonda bwanaba mazo kubumba obujja okubumba obujja nakuteekamu omukko omujja ogenda kujenga omeremenya nga n'abaali bakusekerera bagamba nti this is kintu kipya nnyo tetukirabangako. In fact, twali tusuubira nti yaggwawo. In fact, twali tusuubira nti kijja kujja oba olubalumeguseemu bwe luti oba kijja kujja nga akagala akamu tekaliiko. My dear, wonna wonna wo wali wamenyebwa ogenda kudda ng'oli mujja. Praise God. Njogera kati ku bufumbo obwamenyebwa. Njogera kati ku maka agamenyeka. Amaka agonga gamenyeka ne balabanga gamenyese ne gamenyeka. Now you're in 5 years. Amaka gamenyeka. Naye kibuzo kiri nti agamaka gasobola okuddawo ne gafuuka ennyama. Ne gaddamu ne gafuuka amaka. Noddamu n'obeera omukyala omufumbo n'oyitibwa omukyala omufumbo. Kigenda tuukirira. And by the time w'onoddira mu makaago, ogenda kuba kijja. You'll be looking so beautiful. Ogenda kuba olabika bulungi. Katonda agenda kusooka kukuba repair. Ogenda kubibwa repair. Repair ya Katonda yo ojivangako. Amina. Ogenda kubibwa repair. Ogenda ngambi ogenda kuba looking beautiful. Ogenda kuba ina money, cash. Ogenda kuba ina sente. Kugamba ogenda kuba kitonde kijja in your marriage mu bufumbo bwo. Ngaga na makumba, gali makaru ngagona gali yao na ye yagabumba bujja. Nagabumba bujja negaddamu negafuuka omuntu. Katonda agenda kuddamu akubumbe bujja. Obadde omenyeddwa, waliwo business eyali yeegasse naye nga kati yayawulwa ebadde eno. Waliwo omwoyo gwa separation ogubadde awo gwakwawula ku nnyama. Ennyama yaliwo, yes, naye kati ebadde yayawulwamu. Kugamba bwe muba bakika buli omu ali side eyiye, abalala bali pati yeri, abalala bali pati temukwatagana. Muyina omwoyo ogwabayingirawo ogwabawula ku nnyama, naye Katonda agenda kuddamu abagatte bujja. Gw'alina ekyabadde kyakwawukanako, ekyali kyakwawukanako. Oyina abaana, oyina abaana bagagga. Waliwo ndaba nga gw'olina abaana bagagga, they are even bali abroad, bali munsi za wabweru naye nga bakwawukanako. They are rich, balina sente naye wakoma kubazaala, bakwawukanako. Katonda agenda kubakomyawo addemu abagatte mufuuke ennyama. Yesu yebaze mugenda kuddamu mufuuke ennyama. Aga magumba agabadde amakalu mu maaso go, nze manyo ine ekikalu era ine enjiri bwebanga yiyo, webaze Mukama kubanga agenda kuddamu agatte ebibi ebyali byasaanawo. Ebyali byasaanawo ne bikala. Sente wali wazirina wazikwatako nezali zasaanawo. Tukyazirina. Akati gwe oyina history. Waliwo history abagagga gye baba ne. Kati oyanyumiza milioni nazikwatako ze nazibala nazirina. Naye kati oba kubuuza milioni ezo ziriwa. Okay, wazikwatako naye kati you dry. Oli magumba makalu, oyina history. Naye Katonda njagala akuze kweyo memory yenyini. Memory eyo gye waina ajigate odemo okwata ezo sente. Nze saagala ezo history. Afe twalika abagagga gwenze kubuulira. Oli mu bantu onyumya mbozi bolimu, they are rich, they have money, they are wealth. Naye gw'oli awo oli onyumya aboy twaliko. Kyali wange twaliko. Katonda njagala akuzzeeko obeere ku status. Obeere ku status.
Ebyo byetwaliko. Ezo past njagala zibere njagala Katonda akufule ekitonde ekijja njagala Katonda akubumbe buja odemo oyimirire business ye deme yimirire eche chali chakwaula kuba customer wajikula nenga chakwaula chakwaula ononya ne gwoji kuzanga tali yo business. Ononya gwoguza mudala go tomulaba poroti wajigula ononya gwojiguza tomulaba oyina ebintu by'omu nyumba wali wabadana ngo oyina ebintu by'omu nyumba naye ku bwavu bwoliko obwavu obukutuseeko ogamba kale singafuna ampa sente mu ka TV kange kano singafuna ampa sente kubanga byali bya bei na bigula sente nyingi naye kati obwavu bunzite nga naina ko sente bintu byange byenina bya bei. Oyagala kutunda ebintu byo. Ondaba. Ogamba singafuna kale. Angulako bine bitebe byange kubanga birungi we nabigulira byali birungi. Omufariso gwange ngutunda munayi sina chakulya. Naye singafuna ampamu. Echari chakwaula kusenteze waina. Njagala kiveewo odemo bumbi bwe bujja. Ogenda kuddamu obumbi bwe bujja Katonda akubumbe bujja esala yange mukama buli ali ku ABS TV buli ali ku Facebook buli ali ku YouTube njagala ennyama empya refreshment ennyama empya mu bulamu bwange ekigambo kyange nkyogera ngasaga naye waliwo ennyama ejja mu bulamu bwo waliwo ennyama ejja yali yakuvaako ehariya kuvaako nga wasigala oli magumba obadde magumba onjulira sogera bikalu onjulira obadde magumba yate nawe atana kitegeera bwobanga toli gumba kalu ekyokulya kibula omwezi kati gwaweddeko oli kubunkenke twafudde dda mukama Katonda wange wali omuntu onange oli kubunkenke twafudde dda kata atobeza agunwa zivuddewa. Oh. Kata atoba bananga. Choka bya jide kumu. Abana badda kusomero. Neza rent zizino zijide kumu. Oli kubunkenke. Wanji. Ne wandi badoda munyumba yongo seke nseko. In fact. From now. Start celebrating. Kubanga Katonda inea enyama jare tamu bula mubo. Njogera na wabade nobunkenke wa rent. Tuli mu rent kati abana badda ku masomero oli kubunkenke naye Katonda njagala akugatte njagala akubumbe bujja njogera bigambo naye njagala Katonda akubumbe bujja sisaga njagala Katonda akubumbe bujja oddemu ofune ku nseko Yesu yebazibwe njagala Katonda addemu abasanyuse bantu ba Katonda njagala muve mu maziga muve mu kukaba muve mu magumba agali gayawukanako n'ennyama muddemu mugati bwe bujja muddemu mugati bwe bujja amina nangirira okugattibwa obujja okugattibwa obujja kutukirire mu bulamu bwammwe Yesu yebazibwe sinza kusuka wano ngenda kusabira abo abalina ebizibu ebito abagala okugattibwa obujja abagala okuddamu okwegatta n'ekyo ekyali kyabaawukanako waina boyfriend wo ng'omwagala nnyo yakukyawa totegedde yakukyawa okumanya yakukyawa n'essimu ye ne bw'ogikuba teyitamu naye ate nga wali omwagala mwayawukana tofaayo I'm gonna pray ngenda kusaba Katonda agenda kuddamu aba connecting. Connection ya Katonda nzibu nyo nebwe muba mumaze 5 years nebwe jiba myaka 3 Katonda agenda kuddamu amusike. There is a magnet. What your magnet ya mukama etasobola kwewalika. Egenda kusike ekyo kyoyagala ekikomye omubulamu bwo. Naye with faith. Omanyi ebintu byange byangu nnyo. Ayina okukkiriza. Gwaina Katonda kyoyagala demu asike. Achize mubulamu bu. Achikonekti ngeke nyama. Achivombe buja. Mudemu mkwata gane bulunji.
business yo obufumbo bo boyfriend wo girlfriend wo sentezo ezagenda amataka go enyumba yo omuchala wo do it now wait us nenga chigenda tukirira esimu ziri au screen yo bwomala okusindika bwomala okusindika bwobogenda kusindika sente njagalo yogale kigambo kimu kigambo kimu ngambye kimu yogere ekigambo ekigatta ekigamba nti mukama ngatta kwekyo ekyali kyanjawo kanako gwagenda osindika ensigo yogere ekigambo ekigamba nti mukama ngatta kwekyo ekyali kyanjawo kanako mukama ngita ryekyo ekyanya ukine okay gwagenda osindika sente nawe atayina ngenda kusabira nawe ali mu nyumba yonjagalo wanike mikono jo gwatafunye sente zisiga atafunye toyina ni mukama akulaba nti toyina njagalo wanike mikono jo ekigambo kyenjagalo osoko yogere njagalo zibiriza amasogo wanike mikono jo ogambe nti mukama ngatta kwekyo ekyanja ukanako kati tandika okwogera ekyo ekyakwa ukanako gwokimanyi abamu bufumbo abamu baana abamu mayumba abalala bugagga njagala otandika okusaba yimuse eddoboozi lyo onawo nawooli yogere ekyo ekyali kyakwa ukanako essaawa zino tandika okyogera tandika okusaba ng'oyigamba mukama ngatta ku kino ekyali kyanja ukanako sitera kuwa bantu chansi nti musabe nekati njagala osabe njagala oyimuse mikono jo otandika okuyimusa eddoboozi lyo osabire ekyo ekyali kyakwawukanako tandika okwesabira kubanga tukusabidde nnyo leero weesabire kosabira ekyo kyennyininnyini ekibadde ekikalu kiddemu kizibwewo ennyama sabira abaana bo abatanadda ku masomero yimusa eddoboozi lyo esaala yange neyiyo egenda kukola ekyamagero esaala yange neyiyo gyoli mu kwesabira kati eyina kyegatta eyina kyekonekitinga yimusa eddoboozi lyosabe gwatamanyi byakusaba yogera ekigambo kimu mukama ngatta ku ekyo nze mmanyi osobola okyogera kyotayina ekyo tekisobola kugaana wabula eddoboozi lyo ligambe nti yimusa eddoboozi lyo mugabe mukama ngatta ku baana bange mukama ngatta ku sente ze nnali nnina mukama kale bwe mba sizikwatangako ngatta ku sente abalala ze bayina eddoboozi lyo lyandibadde liwulikika saba buli omutandika okusaba ky'owulira ng'oyagala mu bulamu bwo kigenda tuukirira abakyala yimusa eddoboozi lyosabe osobola okukwata ku tivi yo osobola oyimusa emikono gyo nagambye gwagenda okusiga ensigo gy'ogenda osiga siga ng'oyogera ekigambo kimu nti zino sente mukama ze ndi mu kusiga njagala zingatte ku kintu ekyali kyanjawukanako yessaala ya leero ate gwe atafunye ensigo ng'oli mu nnyumba yo waliwo afukamidde waliwo ali mu maziga olina ekyakwawukanako tandika okusaba ng'okiyita tandika okusaba ng'oyita ekyali kyakwawukanako yita omwami we yali yakwawukanako yita bizinesi yo yita baganda bo yita maama we yali yakwawukanako ne kitaawo eddoboozi lyo liyita ekyo ekyali kyakwawukanako ate nga Katonda agenda kukizza agenda kikomyawo agenda kibumba bujja kireete nga tekiri so beautiful nga kiri smart nga kiri in abundance nga kiri in abundance bwo nga wali okwata miliyoni kati ogenda kukwatira mu biliyoni eyali ng'akaabira nti buli mwezi baali bansasula emitwalo kumi wajja kiddabo waliwo ekijja nga kiri ddabo it is doubling kiddabolinga ku kiri kye wali oyina omwami gwe oli olina yali akukuba onajja agenda kuba akubiibiita ogenda kubanga oli mukyala luli wali kikyala luli wali kikazi wali kintu kati ogenda kuba mukyala ogenda yitibwako baby honey sweetheart darling mami kijja mu bulamu bwo kijja mu bulamu bwo gwakyetaaga abeetaaga love abeetaaga abaagalwa abeetaaga buli kyewetaaga kyogere kyogere Katonda agenda kikola mu bulamu bwo nze mmanyi ogenda julira nga Katonda amaze okikola omunazarensi
kola buli omu kyasabye mbulamu bwe. Buli ayimusize eddoboozi abali ku masimu gaabwe Facebook bayina kye basabye. Abali musize wabweru Katonda njagala abagatte ku ssente. Njagala abaconnecting ku ssente zisingako. Obadde ozifuna naye Katonda kakugatte ku kibadde kisingakawo. Mbasabidde. Genda olabe omukono gwa Mukama. God bless you. Endaku zomezinga munana musumba ikagenda kuba ngagaba amazzi ganaziza mutwe gwe. So togasubwa manyina gwogeetaaga jangu gakime n'ensigo ya mitwalo kumi ate ngenda kuzomweza abiri munana tosubwa miti abiri mwenda ejja kuba mpeta mbasabidde Katonda likakole.